Mu abakyala bano abavubuka mubalaba, ekizibu, ebizibu by'abasajja biri ebi bibiri. Omusajja tebamutondangako to love. Mbabuli, their emotions are totally different. Bajja bibasomesa byonna. Omusajja ye muntu agenda ayinza n'okubeera n'omuntu gw'atayagala, naye ng'alina mukyala we waka gwakola ki. Ogwo omwoyo omutono ogubeebasa ne ba house girl nga balina bakyala baabwe abalungi ab'ebbeeyi. You have to understand psychology. Sina wala wengenda kubyogerera, mbabuulira the nitty-gritties of it. Bw'okwatanga omusajja oyo omuvubuka ng'oyagala omunyweze, first of all, musaasirire ensawo ye. Beera mukyala gwe kasita otandika ebitono ebyokuyiiya nti no leero twalidde ennyama, naye luli kyakumenyemu, ate nakuwulidde sente teziriiwo, kati mbadde ndowooza leero tulyekawo. Ago amagezi ge gagenda okwawula, alabe abalala agambe, "Naye mukazi wange oyo yakola ki? Yantegera." Naye mwe beebaka nammwe, because you are so high end, you are pressured by society. Olutuuka ekiro muba mwogera ku school fees, okeera kumusaba za nviiri. Kikyolowooza, what are you impregnating into his mind? Akulaba naawe nti amagezi go gakola ki? Gakategerekeka. Ekisembayo, omusajja Mukama Katonda yamukola nti they don't know nti no, they are supposed to be loved. They take respect and they interpret it as a form of love. Bw'oyagala omusajja n'omuwa ekitiibwa, ye mu bwongo bwe akiinterpretinga as omwagala. Kati gwe ne bw'oyagala nti omwagala, okola ki? Naye nga buli kaseera musiiba muyomba. Hadija, nakugamba magaribi tugisalye waka ng'oyingira 3, nga buli kimu muba mukirwanako. That is a contentious home. Njagala kino, njagala nange njagala kino, njagala kino. Bagamba, living in a contentious home, you rather live with a snake in the house. Buli omu nga tewali amanyi buyinza bwa munne. Ebirala, just actions of kindness. Omusajja omusanga busanze awo nga yeebase n'omubikkako akawero, neyebaka nga omubisseeko kaki akasuuka, kirina kye kimutwala obwongo bwe.